Ekifuba ekikolorwa y'emu ku ndwadde ezisinga okutawaanya abantu naddala mu budde obw'enkuba nga buno era tebusosola anti bukwata bato n'abakulu wamu n'abakadde ddala. Wadde nga buyitibwa kifuba wabula bulimu ebika okusinziira ku buwuka obubuleeta ng'omukugu bw'annyonnyola. Nga tujjanjaba abantu manye bifuba bya njawulo. Mulimu ekifuba ekireetebwa allergy, ffe kye tuyita allergic cough. Mulimu ekifuba ekireetebwa virus ate nga ebitundu ebikyasinze okuba ebingi ku kifuba. Ekifuba ekireetebwa viruses oba kye tuyita viral cough. Ekifuba ekireetebwa bacteria nabyo byebiri naye si bye bingi. Naye waliwo n'ekifuba ekireetebwa fungi. Dr. Ezra Nunda ng'ono omusawo omukugu ku ddwaliro e Mengo ayongera okunnyonnyola ku bulwadde bw'ekifuba ng'agamba nti buli kifuba kirina kwe tukyawulira okusinziira ku bubonero era nga kwe tusinziira okukiwa obujjanjabi. Omuntu okutegeera ekika ky'ekifuba ky'alina kati oluusi okitegeerera oluusi nkitegeerera ku kikolondolwa. Ekikolondolwa ekya white n'ekya yero kiteera kujja mu bifuba ebiri viral n'ebya bacteria naye okusingira ddala ebya bacteria. Omuntu bw'afuna ekikolondolwa ekirimu omusaayi ekintu kye tusooka okulowoozaako ke kafuba oba TB oba ekifuba kireeteddwa obuwuka bacteria naye ezitalabika ffe ze tuyita atypical ezitalabikalabika ezitatera kujja kifuba kiba kibi ate kiba ky'amaanyi. Omuntu afunye ekikolondolwa nga kya brown still tusobola okulowooza ku ki ku kafuba obwo buwuka obwenjogedde ku ffe tuyita atypical. Omuntu aleeta ekikolondolwa ekya green butereevu ekya kiragala kikolondolwa nga kya kiragala abeera alina kye tuyita ebiseera ebisinga fango kofu. So okusinziira ku ebyo omusawo kw'asinziira okuwa eddagala. Kyokka olw'okuba nti abantu ekifuba bakitwala okuba obulwadde obwa bulijjo bangi olufunamu enkenyera nga bagula eddagala erimanyiddwa ennyo nga antibiotics olwo nga bejjanjaba bokka ekintu eky'obulabe ennyo. Omusawo waffe agamba nti abantu bangi eddagala lino kati baalifuula kiddukiro awatali kusooka kuwabula basawo ekintu ekiviiriddeko endwadde okukona n'okutondawo obuwuka obutawulira ddagala. Simanyi ani agamba bantu nti amoxicillin n'azithirira eddagala ly'ekifuba. Simanyi ani yagamba bantu nti eddagala lya kifuba. Bw'ogenda mu nsi ezikulaakulanye antibiotics bakikuumanga eddagala ery'enjaga. Gye tweyongera okukozesa eddagala lino obubi gye tweyongera okukola obuwuka ffe bwe tuyita superbugs obuwuka obutawulira ddagala. Y'ensonga lwaki kati n'infection z'abakyala ezimu ez'omu musulo ogenda okusanga ng'eddagala erisinga lyonna lyonna terikola ki? Terikola. Wadde ng'abasinga twetanira nnyo sirapu, empeke n'oluusi empiso okujjanjaba ekifuba wabula omukugu waffe agamba nti waliwo eddagala ery'obutonde omuntu ly'ayinza okukozesa awatali na kugenda mu ddwaliro era n'abeera bulungi. Mu obujjanjabi obajjajjaffe obaalinga batuwa nange bwe mmanyi nti obumu bukola okugeza ng'ebikola by'emiyembe mulimu ebintu ebiyinza okuyamba tomubisi gw'enjuki n'oguteekamu akaniimu katono n'oteekamu kantangawuuzi n'oteekamu n'oteekamuko ne ku katungulu cumu n'obiteeka ku kyayi abawarabu byo bye bakola bibayita dawati. Ebintu ebyo bijjanjaba ekifuba naye n'enkooge bw'okikwata amazzi g'otaddemu enkooge eyo n'omuganywa abantu abasinga gabayambye. Eri abaana bato eddagala eryo lye limu lisobolera ddala okubawonya ekifuba singa liba liweereddwa mu bipimo eby'ekigero wabula nga singa kitwala ennaku nga tewali nkyukakyuka omuzadde aba alina okusitukiramu n'agenda mangu ew'omusawo nga musawo Nunda bw'annyonnyola. Omubisi gw'enjuki gwokka gwokka azo omubisi gw'enjuki ddagala lya kifuba liyanji guyamba nnyo. So ku mwana omuto bw'okwata omubisi gw'enjuki n'oteekamu katungulu cumu n'oteekamu ne kamudalasini ne bw'okamula akacungwa oba enniimu nga katono nnyo n'okateekamu kubanga omubisi gw'enjuki gujja kubuzaabuza testi eyo n'okamuwa bijja kumuyamba mu ngeri y'emu nga byandiyambye omuntu omukulu. Naye olina okwegendereza nti ebifuba ebisinga eby'abantu kimazeeko ennaku bbiri ennaku ssatu tekikyuka atandise okussa obubi okukengera mangu n'omutwala mu ddwaliro kuba kiyinza okumuviirako ki
byamira emirundi mingi tufuna ebizibu ebyenjawulo olw'okwejjanjaba ffeka n'obutafaayo ku ddagala lyaffe ery'obutonde wabula nga singa tuba tunyiikiridde amagezi agatuweebwa abakugu endwadde ezimu zisobolera ddala okufuuka olufumo Farida Nakayiza BBS Terifaina asiika obulamu